era photosynthesis eyo bwe kwavaamu okukola ozone layer waggulu netandika okukwata ultraviolet radiation y'omusana nekireetera obwakyetondeka buno organisms obulina cells ennyingi unicellular organism okutuuka ku ttaka nga tebusobola kufa ne butandika okumultiplyinga ne tujja nga twekenneenya era nga tulaba ku myaka nga obubuumbi bubiri n'obukadde 6 2.6 ga that is 2.6 billion years ago nga eukaryotic cells ne tuziraba nga nazo zisuze seremu enene yali prokaryotic endala we yagiyingiramu netandika ogiriyako munda kwe kufominga ze tuyita eukaryotic cells ena nucleus munda ena DNA munda makati ne RNA mitochondria kwe kufuna kati cell 2 in 1 nebange ekola emirimu egy'amaanyi ne tulaba continent supercontinent ya Panotia ya fominga ku myaka obukadde 6 emyaka obukadde 600 million years nekutuka neyekutulamu oluvannyuma lw'emyaka 5 era ne tulaba ebyennyanja nga vertebrates zasooka okuvolvinga ku myaka obukadde 5.3 olwo twali mu Cambrian period ne tulaba plants ezifaanana nga enkonge ne fungi bwe byatandika okukula nga biva ku lubalama ku nnyanja eno emazzi ku nsalosalo ne bitandika multiplyinga nga bidda ku ttaka weebityo era bwe byadde ebweru ku ttaka ng'ekiri mu mazzi kyekisika amazzi ne gayitamu ne gatambula kuba biba bikoze nga kapeti paka ku kasemba eri kati akasemba kagenda kakula nga katambula nga amazzi gatambula kati okuvaawa eri nga gayita mu bimera bino paka ku kino kubanga bijja bikola kapeti nga we nagamba oluwumu katandika kamu ne kagenda akamultiplyinga ne lugira bwe rutyo fanga nga kino kyekifidinga kiri kati ebyagenda ng'ewala nnyo n'amazzi wadde nga bifunagana byatandika ng'omutating okyuka embeera y'obudde ne variation ne bitandika okolonizinga planet ku ttaka olwo tufuna plants nga zijja era ne tuba nga twekenneenya weewatyo bwe twajja ne tulaba nga tutandise ofuna tetrapids ne tulaba ekiyitibwa tiktariki kubanga ekyasooka okuba vertebra efaanana twagiyita pikaya PIKAIA pikaya ekyalinga ng'ekyennyanja ancestor w'ebyennyanja era abajjajjaffe oyo pikaya kuba naffe zijja otuwa genes zetujja okuba nazo nga tuzze ku planet olwo era kyalina notocodes nga bulinga obubebenyu ob'empekenyu si magumba akaseera akamu ez'empekenyu olw'okugira ennyo n'okulafubana zijja kufuuka vertebral colony kati vertebral colony eyo ne pikaya eno nga weenuunira watini weeriira watini akamwa katini yeetaaga okuddamu okufuna ate emba okulya okugaaya ebirala okugaziya okufuna jaws era ekyo ekyennyanja ekyavinga from pikaya okufuna jaws kyekiyita Gnathostomata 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 era ekyaliwo mu biseera ebya Ordovician period era ne twekenneenya nti we byafuga mu nnyanja eyo zino new species nga zifuze niche eno body size negejja kuba bye byalimu ebinene era ne beeyongera okula size we kufuna ebiwanvu ebyenkana meters 7 oba feet 23 ekiyitibwa Placodam dunkleosteus Placodam dunkleosteus PLACODERM dunkleosteus oba DUNKLEOSTEUS mwenzo gamba ndi very fast naye ebyo twabisomako luli nkuwa recap so that wentandikira oba tosigalira era we bya extinctinga ebyasigalira byazo tubiraba mu kyetuyita biostratigraphic oba stratigraphic units zetuyita biomass mu mbalama ezandibadde nga emibiri gye amataka lino ne liyiika ku lino ne lino ne kuliri nga wanagamba tubako n'ettaka etto n'ettaka ekkulu bwe lityo kati wansi eyo mu ebyo ebyasigalira mu nyanfa ezo tuzita biomass tugezaako era okubyekenneenya ne tubisoma ne tulaba okubikolako radio carbon dating nga bituzaayo ku myaka obukadde 5 mwana bwe twafuna oxygen
ne tujja ne twekenneenya ku mbeera bw'etyo enkonge ne zijja era ne tujja ne tulaba ekyennyanja ekimanyikiddwa nga Tikitariki nga kyo kirina omumwa muwanvu gutuuka eno nga olaba ogwaggoonya nejjukira bino webi evolvinga kyekitegeeza nti ennyanja yonna byonna bikyuse lumu kyenagamba nti byonna tebihappeninga ku planet omulundi gumu kuba nnene kyenagamba enkuba eyinza oba etonnya wano n'otuuka emiti yana nga tetonnya kati ebimera byeno biba bifunye enkuba kwolwo olunaku ebyeri nga tebifunye etegeeza bino bifunyeeko ekiriisa biri kye bitafunye okitegedde kati ne bino bwe bityo ebyali mu nnyanja kati mubaamu Tikitariki ekirina oluba olugazi olusobola okwasama ng'olwaggoonya n'amaaso agali wano nga galina empompogoma mwe gali n'okuba nga we kisiza wano waggulu ku lunyindo kisobola okuba nga kisizaawo kirinawo nga bunostril ne kijjanga tetrapod ekitambuza amagulu 4 era nga bufinzi buno bwandibadde obw'ekyennyanja obuli wano mu maaso nga ku doso fins n'obwene emabega nga ku rato obwo bubiri emabega ne bubiri mu maaso nga bolaba ekyennyanja bwe kibulina buna kati obwo bwe bwasobola okuba nga kibukozesa okuguma okutambuza okusitula omutwe okuva mu mazzi okubreathinga empewo ebweru kubanga mu mazzi oxygen eri puwa ate ebweru nga nnyingi kubanga plants zizze era nga kisobola n'okujja okufuna ebyokulya ku mazzi ag'okumpi wano ku lukalu olumu ne kigoba n'ebo bye kyetaaga okulya ebiri ku lukalu nga kitegeeza mu kaseera ako kyasobola okutandika n'okumanyira obeera ku lukalu obulamu bwakyo obukulu ne kibumala nga ku lukalu ne kibeera nga mu nnyanja kigendayo kubiika amaggi n'okuddayo kingoba galeyinga mu nnyanja eyo era ekyo ne tulaba nga kyekyavaamu origin ey'ebintu bye tuyita amphibians zibeerawo nga ziri cold blooded bisolo biba cold blooded oba ebiwangiro sijja biyita bitonde kuba teri yabitonda there is no god kigambo ekyo nkyewala nnyo ebyakyetondeka ebyo ebiba binyogovu nga bibeera ku lukalu naye nga bibeera ne mu nnyanja ebikere goonya weebityo bigendayo ne bibika ne bidda ku lukalu ne tujja nga tubyekenneenya mu kaseera ako we twalabira nti mu mbeera bwetyo waddawo ku myaka obukadde 365 waddawo period endala ya extinction ebintu okufa era nereeta ekyagireeta lwakubeera waddawo okukuulinga kwa planet global cooling kati ebino ebyalinga cells ezireesenga the plants bino biri primitive we byasobolera okufuna ensigo twagamba tutya ensigo yajja etya nti nno engeri gye byali nga bw'olaba nti seero bw'ogikwata kubanga twalaba seero eno gifuna okubaamu ne nucleus munda ne genetic material munda entini yayingira mu nnene ne zitandika okubeera awamu nga seero ennene entini nga erya bino ennene bye excretins byepamye byefulumizza yonga ebirya n'ebikubamu energy kati energy oyo gw'erina ey'omunda n'emukozesa asigaddewo n'emuwa n'ate ennene badde ebifulumizza kati ne zeesanga akaseera nga tezikyasobola kutaŋŋana nga buli omu alina kulebererawo ku munne ne tufuna kati seero ze tuyita eukaryotic kati tuli ku nsigo ezirina eukaryotic cells ezirina eukaryotic kati mu biseera by'okunyogoga lwakuba nti genetic material eri wakati mu nucleus ebimera bino byatandika okusindika olububi kye tuyita pericarp kino kye tususa nga ogamba susa ekijanjalo mundu osangemu ensigo kati byasobola okusindika membrane kubanga seru zino zegattanga wamu nagamba nga wezegatta ennyingi ewamu eziri ebweru zikola omulimu omulala n'ez'omunda omulimu omulala kye tuyita division of labor ez'obweru nezigamba katukole security ez'omunda zibeere nga zigira kati ez'obweru zatandika okudeveloping okuleeta okuteekawo olububi olwo lusavu lipid eyakola cell membrane okay kati membrane eno mu biseera bya cooling era ejja kuyamba genetic material okusurvivinga kubanga genetic material eri wakati DNA ne RNA DNA sindika information RNA negitambuzanga office messenger kati DNA ejja sindika information egambe tetwetaaga kufa tuteekewo olububi olugumu kati ekolenga olububi luno membrane ya cell eya zino plant ebeere ng'etandika okuconcentratinga amaanyi ebweru ku membrane
buli we concentrating amaanyi ebweru ku membrane buli kyakulya kyonna ekiriwaawo nebeera nga ekisindika eno ku lububi ebweru kati olububi ne lutuuka ne lufuuka lugumu ne luguma kati nga yo genetic material eri wakati naye nga mulimu ebyandibadde nga cytoplasm biki ebibeera mu masekati ga cell membrane ne cell muli Golgi apparatus mitochondria biki kati cell eno olw'okuba nti genetic material ye controllinga ye walindaga bwakyetondeka gye mwetandaga butonde eri wakati ate esindisa olububi olugumu kati olububi luli lwakuba lukwasaganye n'ekizzi kino ekiri wakati kijja kuleeta okunnyogoga kati cell naye gamba ne genetic material katugikolera olububi kati nayo kungulu waayo ne yeekolako ate era olububi olulala nerukolanga nalwo lw'amaanyi obutabeera interfered ne temperatures eziri wakati wa kiri kyetadde ebweru kimembrane nayo wano kati wekola olwo olububi olw'amaanyi olugyetoolodde ebisigaddemu wakati lwakuba bye bireeta temperature netandika okubinyuunyunta ng'ebisindika ku kisenge esindika ku kisenge kiri kyetaddewo ebirala n'ebyesindikira munda kati wakati awo masekati ewandibadde cytoplasm masekati ga cell DNA yekoleddeko membrane yayo n'eri gyekoze ebweru kati yekoze membrane wakati ne wasigala nga wali space tewaliwo kiriwo kubanga ekirifa ekisindisa eri ku kisenge endala n'ekyessa kati eyo nefuuka acid nesigala nga DNA yekoze nga akasigo nga mweyesuddeawo okay nga mwekoze eki nga mweyesudde awo kati mukwesuula awo tufunye kye tuyita seed era wetufuna seed planet weyaddamu okwokya omusana bwe gwokya gukaza eno membrane ey'ebweru eri pericarp nekutuka nga ogamba teka ebijanjalo ku musana bikale tubikube tubijjemu we bikala byeyasa ensigo ne zigwa wansi kati genetic material eno nesurvivinga mu pericarp omusana we gwayaka ne zigwa wansi ku myaka obukadde 360 emabega kuba cooling yaliwo ku myaka 365 ne cooling okumala emyaka obukadde 5 kati emyaka 360 musana ne gukomawo ensigo wezaayokyebwa oba okwokyebwa kuno okwa pericarp membrane ebadde nga waggulu bweyokyebwa eyatika obusigo ne bugwa wansi obulina genetic material kati we bugwa wansi kitegeeza land etandise ofuna ensigo genetic material nga bungi ensi efunye ensigo ate ng'erinamu genetic material kyoweegwa eddamu yo n'emeruka n'efuluma kati lwakuba efunye condition eno nti eyize engeri gy'esobola okuprotectinga bwe ziddamu emmera teziddamu mu primitive form zikomawo ng'era zeeterekedde genetic material singa planet eriddamu n'ewola era genetic material ensigo ezo zijja survivinga mu pericarp nkye tuyita ekikuta kati mu kugwa wansi zigudde ate okubuguma kuno okwokomyawo planet okubuguma abadde nga volcaniste nsozi kuwanda omuliro okuva mu ttaka kati ate ettaka eryo erifulumizibwa ebweru ensozi gye ligwa liba n'ekigimusa liba fertile liba liri molten nga lisiddwa bulungi nga sirya kati eyo ensigo zino wezatandika okugendayo nga zigendayo zitya because of active transport ne seed dispersal empewo ezitwala enkuba etonnya amazzi ne gazitwala ne gazitambuza that is active transport ne seed dispersal zitambudde zigenze mu biko n'ewalala amazzi gye galegamye kyezigenze mu ttaka eryo eriri eggimu zimereddeyo mu kumera kitegeeza ebimera plants nawo zigenda ku multiplyinga ku planet zimultiplyinze ku planet ate zigenda kusuula ebikoola bivunde bikole ekiriisa bikole ettaka eggimu ettaka erisooka ku planet kubanga ebyasoose zo zimeredde eno volcano ze zisudde okay kati kyebolaba ensozi zibaako ebibira wansi mu bikonewa n'ewalala ku sisitimu eyo kati amazzi gagenda tambuza ensigo zino planeti yaffe efuuke ya kiragala ba aboti bajja kujja lumu beeyagalireko emiti gino bajja gikozesa lumu okuzimba amayumba bajja kolamu entere bajja kolamu ebyetaaga nga bazze naye emyaka obukadde 360 bakyali wala baboti tebanajja tetunajjaawo we don't look like we are near mu kaseera ako kati ensigo weziri zimeze naye nga nazo wezaakola plants n'ebyali mu nnyanja nabyo byakola
nabyo byalina okukola kubanga oluvannyuma lwa emyaka 360 obukadde 360 kwaddako emyaka emirala obukadde 2 ku myaka obukadde 380 emabega ne tufuna eggi lye tuyita amniotic egg. Lwaki? Kubanga ensigo zino follow nagamba ebintu bino mbinnyonnyola obitegeere, teri agenda bikusomesa walala ate teri musomesa agenda bikunnyonnyola obitegeere nga nze. Kuba teri ssomero ligenda bikusomesa okujjako wano wokka. Kati oluvannyuma lw'emyaka obukadde 2 ku myaka obukadde 340 ng'ensigo ziri zizze, kajjukira amazzi gazivuga ezimu ne zigenda mu nnyanja, ne zigenda mu nnyanja ne zitamera, zigenda mu nnyanja. Kati we zituuka mu nnyanja ate ebiriyo eby'omu nnyanja bitandika zirya kubanga zituuka ne zifuuka phytoplanktons ebirina okuliibwa ebiri mu nnyanja bye tulinamu ng'ebyennyanja. Kati jjukira w'olya ekintu kyekikola constituent y'omubiri gwo. What you eat represents immunity yo n'omubiri gwo by'olina. Alya carbohydrates alya ki? Talina iodine mu mubiri ky'oba olaba enkovu ze ziba zizimba. Mu abazimba enkovu you lack iodine, ne iron tamala mu mubiri gwammwe. Ababa n'enkovu ezizimba ku mulama atu ne gazimba obumonde. N'abo abalina bikeroids. Kuba toyina ki? Kati ekyo ekiriisa bwe kijja kirina kyekikola ky'olidde kyekikuwa ekiriisa. Kati eby'omu nnyanja bino bitandika okulya ate nabyo ensigo ezo. Kati we birya ensigo ezo kubanga zo zirina genetic material ey'okwekuuma ne zeeteekako shield waggulu. Genetic material nebeera wansi nebeera munda. Kati nazo ensigo zaazo munda zitandika okufuna calcium nga zisobola okuteekawo ekikuta kungulu eky'amaanyi munda ate nga mulimu luzzi mwe muli ekirina okuvaamu ekito ekijja. Kati lwakuba ziriridde nazo genetically zitandise okukyuka zikiridde kwe kufuna eggi eriri amniotic erisobola okuba nga libiikibwa nalyo ku ttaka kubanga zino ensigo nazo zivaawa ku ttaka. Kati ekyo ne kireetera tetrapods ne zitambuza emikono abagulu ana okusobola okuba nga zibiika amagi ku ttaka ne gasobola okuzaalibwa ne gavaamu. Kati bayita amniyo. Era mu kaseera ako ekyo kye kyatuleetera okufuna amniotes okuva mu amphibians. Amniotes bye bintu era oluvannyuma lw'emyaka ate emirala obukadde 3 amniotes bye bintu ebyo ebiteekawo olububi olukuuma ebito byabyo munda. Kati olwo tujja kulaba naffe akaseera kamu tujja kujja tubeere ne bamaama ng'eggi lyaffe bwe tuba tukula batuteeka mu gye bayita amniotic saaka. Eyo gye tukuliramu gye bayita omwana ow'emabega. Ye mukulu waffe omwana ow'emabega oba gye bayita ensuwa y'amazzi omwana mwakulira gye bayita amniotes. Amniotes byebyo ebitonde ebyakyetondeka ebisobola okuteeka ensaka ekuuma amazzi munda ekitone kikuliramu. Kati naffe system ejja kubanga ekola ki? Ejja. Kati waliwo ebisobola okuzaalira ebweru eggi n'ebirala ebyayiga okulikuumira ate munda naye nga biritaddeko olububi. Olwo tugenda kutandika okulaba olubuto tulufuna tutya. Kati awo oluvannyuma ne tuddako emyaka obukadde 3. Kati ekitegeeza ku myaka obukadde 340 jako 3 ku myaka obukadde 310 emabega. Jukira tuli mu Phanerozoic Eon eyaffe gye nagamba erimu Paleozoic era, Cenozoic era ne Mesozoic era. Kati oluvannyuma myaka 3 obukadde 310 twasobola okulaba ate okwawukana nga tufuna ze bayita Sauropods. Ze bayita Sauropsids. SAUROPSIDS. Ze tuyita Sauropsids. Ezo bibanga ebinyonyi olwo ebinyonyi kuba kye bayita Sauropods oba Sauropsid kyekintu ekirina ensingo erina obugumba obulinga plate kituyita olusingosingo ne reptiles zino zigenda kubaawo. Kati muzzo mugenda kwawukanamu
kubanga buli kimu kiridde at a different rate. Bino biridde ensigo ziva side eno, bino biridde ensigo ziva eno. Kati ate ebirungo tebifaanagana ebyokuttaka. Kyova olaba ng'Ebuganda tosobola kusimbayo michungwa kuba ettaka lyayo terikkiriza michungwa kudda. N'owulira nti ate Kabale obumonde budda bulungi ate tosobola kubusimba ku Karamoja kuba ettaka likyuka. Kati ettaka likyuka naye nga waliyo ensigo ezivaayo. Ensigo ezo zivugibwa ne zigenda mu mayanja ag'enjawulo. Kati bino bikyuka mu sayidi ndala okusinza ku bye ziridde ne bino birala. Kati kwe kufuna ze tuyita Synapsids. SYNAPSIDS. Ng'era nazo zidivajinga kuvanga mu byennyanja. Byonna tebijja kyuka ebyennyanja kuba waliwo ebitalidde ensigo, waliwo ebiridde, waliwo so mujja sigalamu ebitakyuse n'ebikyuse. Kati Synapsids SYNAPSID nazo zijja ne ziva mu Saurapsids ziri ezirina ensingosingo ng'ey'ebinyonyi ne reptiles ebyewalula. Kati ze bayita Synapsids mwe muli ze bayita mammals. Lwaki baziyisa mammo? Nti zo engeri lwakuba nti tezasobola kubiika ggi bweru, kuleeta ggi libikibwa bweru nga zisazeewo okubeera mu mazzi, nga zisazeewo okubeera mu nkola eyo, oba n'okutya nti eggi lino liyinza okufa nga terina protection, lyo ne ligamba tujjanga likuliza munda. Kati olikuliza munda nga kitegeeza eno kyerina okulya, kyerina okulya ekigabana n'eggi munda kubanga lye lirimu ekito ekikula nakyo ne kifuna ku kyokulya. Kati we tulaba nti bw'olya n'omwana mu lubuto ng'afuna ekiriisa, kati nga n'ensigo efuna ekiriisa. Kati Synapid eno kyagireetera okukola omutwe oluba olugumu kubanga ensigo ziri ozigaaya, ensigo ziri okuzigaaya zaali nga nkalubu. Kati nga weetaaga luba lunene kwe kugumyanga oluba luno gaaya okugumya eggumba ery'omutwe lye tujja okujja mu biseera ebyo tulifune libe eggumu ku mutwe gwaffe lye tuyita skull bone eryakawanga olw'okugaaya. Kati nayo birina okugaaya. Kati ate nkola y'okulaba nti ensigo zino gaaya zeetaaga ate okuze. Kati akato kaba tekasobola gaaya. Kati twekuva nga zizaala obwana bwazo ne zisigala nga zo zigaaya, obwana ne bubeera nga buziwa ekiriisa okuva ku mabeere. Kati kwe kufuna amabeere ago mwe zina kye bayita mammary glands, ziri mu bikyala byokka ebiyonsa. Mammary glands kye kikufuula mamo. Kati kubanga akato tekajja gaaya nsigo ng'eno enkulu, kwe kusigala enkulu ng'egaaya n'ebeera nga ekiriisa egenda kisindika nga seero eri eukaryote, nga bwe twagiraba nti seero ebadde prokaryote eyingiddwamu endala entini n'etandika entini y'okulya ku nnene, ng'entini erya ku nnene nga n'ennene egira ate ku ntini. Bwe ba exchange ng'amaanyi kigenda kukomawo ng'ensigo ekulira mu nda ey'omuntu oba ey'ekitonde ekiyitibwa mamo ejja kulyanga ku maama byalidde. Kati ng'ate gwe weebuuza omwana omuto mu lubuto apama ate ng'alya kuba ali ekiriisa kya maama, byafunanga bya excreting ate bye biwa maama immunity. Kyova eddagala babyagala nnyo kulitestingira olikola ku embryo bye bajjemu bana ba malistop, embuto ezo ze bajjemu bazikolamu eddagala aborted fetal, bazikolamu eddagala ne bali bawa ne mulimira ne bali bakuba. Akitegedde? So sayansi oyo olutujja kujja tumutegere ng'abantu mu maaso. Kati ng'ensigo ng'eri seero yali erya munda n'omwana agenda kuliira munda. Kati bya excreting atuwa immunity, ayongera mukyala olubuto lusoose ne lumunyiriza oba ne tukagamba lumufuukudde, luba lufuukudde lwaki olususu nti olina excess lipids zirina okufuluma obeere nga oli herese okole ki akasisu kabeere nga kanyirira. Omwana oyo kyakuwa ye kyafulumya nga excretion ate kiba kirungo bwe kyofunamu. Kati nga kino kirina okunoonya engeri gye kirina okuliisa omwana ono nga webadde seero excreting ng'erina weefulumiza webifulumya erina okudevelopinga system weerina okuliisiza ate eki omwana kwe kuleeta mammary glands okufuna amabeere
esobole okuyonsa akato kuba tekajja kuba n'amannyo gagaaya. Are we together? Kati awo mamo nazo zitandise okujja groups endala z'aba organisms kuba ndaba bwe tunagenda byonna ate tunyonyole ate enjovu ate ente ate tuyinza obutamalayo topic eno omwaka guno gwonna n'ogujja ne tugutwaliramu ate nga twagala kutambula kusoma bingi. Kati groups endala ne zeeyongerera evolvinga kino kiva mu kino line ne zidiverginga mu byennyanja insects bacteria byonna bwe bityo mu details ezitambula. Kati nno ne wabaawo kati jukira tuvudde mu mazzi tutandise okubiika ku lukalu. Waliwo ebijja ku lukalu bitambula bitetrapods. Tutandise okulaba ebimu byawukanye. Kati nga bw'olaba bw'otunuulira for example nga penguin olabira ddala ng'eringa ekinyonyi ate ng'ewugga. Bw'otunuulira era ebimu awo dolphin ekyennyanja kye bayita dolphin bw'okiraba era okiraba kirina ebiwawaatiro ng'ebyekinyonyi kubanga divergence eva mu binyonyi era nayo yava omwo zenagambe ze bayita saurapicids. Era onaganga olaba ebyennyanja ebyo webibuuka mu bbanga kibuuka mu bbanga ne kiva mu mazzi ne kiddayo munda ne bibuuka kiva mu mazzi ne bidda munda. Kati this practice y'okuva mu mazzi n'okudda waggulu they will practice to fly, then we shall get ebiba biflyinga naye nga biri huge. Ezo tujja kuziyitanga avian dinosaurs. N'ebivuddeyo ku lukalu ebitandise okujja lwakuba tewaliwo competition ku kulya ku bino ebimeze ku ttaka. Bigenda kulya bigejje, we bigejja emikira giwanvuwe obulago buwanvuwe okulya ku biwanvu ebigonda ku miti waggulu. Kati awo tujja kufuna dinosaur ez'ensinga empanvu zigenda kuba n'amagulu gatandika okuwanvuwa okuba huge kubanga emiti ebikuze wano seeds biwanvu kuba nagambye eri plant we yakula n'esigaza nga erina system ey'okutereka ensigo yaayo munda egisuulenga ekule esuulenga ekule. Kati nga n'okukuuma kino ekigiwaniridde erina oteekawo nga system eri gye yazimba kipericap okuba strong ne mu kukula wano okuwanvuwa tegwayina kubanga kali weak kalina okuteekako kyetuyita back ekikuta ekigumu ku stem so that kikuume munda ekiriisa era we kigenda ng'okuyita chime zairemu wakati weeri sikererenkaima ne korenkaima tisu ziseruzi zino ziyambe okunyunyunta ekiriisa mu ttaka kigende paka waggulu eri wagenda oba ensigo kimenyebwemenyebwe n'ekitangala mu musana bikule. Kati okuprotectinga system eyo nga we kyali kidevelopinze protectinga ensigo nga tugifunye DNA nefuuka ensigo ng'ekaluddwa. Kati nakyo kirina protectinga zairemu system eno eya wakati ng'ey'omuti kwe kubeera nga kikuteekako back ekigumu ekikuta ekigumu nga tomala gakimenya tomala gakiyingira munda kulemesa transport yakiriisa kwambuka. Kati dinosaur zino oba bino ebize tebigenda kulya kuba kino kiri strong kitaddeko ki ekikuta. Kati bulina kulya bukoola obugonda ebigira ebyo kubanga ate kwe kuli n'ensigo ezimu ze bibadde zirya mu nnyanja ezibadde zigwa enkuba n'ereeta. Kati zirina okujja ate zizirye ku sayidi eno nga teziziriridde mu nnyanja so zigenda tandika okyuka kuba ez'omu nnyanja ekirisa kyazo tezigenda kubanga zino eziri wano active ku ttaka kukyuka. Ate kati zijja kwetaaga okuwanvuwa to adopt okuwanvuwa okusobola okulya obwo obwa waggulu. Kati mu kubulya kuba kirisa tewaliwo mulala competitor alya kwe kuteekako omubiri ogw'amaanyi food was available n'okuteekako ebinene so we would get the dinosaurs. Era ku myaka egigendera ddala era waliwo extinctions endala masekati g'emyaka obukadde 255 paka emikadde 250 waliwo extinction era ey'okufa ebirala. Nagamba bino we bifa ate biteekera ekirungo ekirala mu ttaka mu nsigo ziri eziddamu okudda ne zidda n'ebirala kuba genetic material yo eba ekoze eki eba esigaddeyo
eba esigaddeyo mu ttaka. Kati twaddakaawo ne tufuna extinction kubanga dinosaurs zasobola okusplitinga okuvaamu ate reptiles ebyewalula ebirala ebiri wansi ebitasobola kuliira waggulu naye nga bisobola ate ebyokuliira wansi kubanga kino kyekisooseyo ne bino ebirala bizze ensigo tezirekeddeawo genda mu nnyanja ebivuddeyo ebirala ate byo bizze tebisobodde kujja ate byokuwambwa bigendanga kulya biri wansi. Kati ebyo ne zeeyawulamu ne tuba n'ebyewalula ebitalina amagulu mawanvu nnyo n'ebirina amawanvu ebigenda okulya ebya waggulu. Awi following kansubire tuli mu kugoberera abali ku programu eno abali mu kuyiga ne tujja ne tufunawo extinction endala gye tuyita the Jurassic extinction event. Triassic, T-R-I-A-S-S-I-C, then Jurassic is J-U-R-A-S-S-I-C, the Jurassic extinction event. Oba gye bayita TRJ, oba gye bayita end Triassic extinction. Ye boundary ejjawo masekati ga Triassic period ne Jurassic period. Emabegaawo era kati eyo ku myaka obukadde bibiri emabega era nga eno zeemu ku major extinction events ezeeyo ion gye tuyita Phanerozoic ion kuba ion ziri nnya bwe muba mujjukira era eyo ya affectinga ebiri kubula ebyobulamu ku ttaka ne mu mayanja era nga class eyezitibwa conodonts ewamu eya jinire eyo ey'omu nnyanja ebitundu 23.4 byafa ku ttaka ezitibwa Onchosoromorphos omuli ezitibwa Crocodilomorphos ezandibadde ng'ezivaamu goonya ne Pretorosius ewamu ne dinosaur nezi extinctinga ezimu groups ezimu zaafa ezaali ennyingi ng'eziyitibwa Oestosaurus A-E-T-O-S-A-U-R-S mwalimu eziyitibwa Phytosaurus P-H-Y-T-O-S-A-U-R-S neziyitibwa Rhysuchids L-A-U-I-S-U-C-H-I-D-S. So, wasigalawo ze tuyita non-mammalian therapsids ne amphibians ezimu ennene eyali esinga obunene gye bayita Temnospodili T-E-M-N-O-S-P-O-N-D-Y-L mu biseera bwe bityo kitwandiise ebya Jurassic and Triassic extinction. Ebimu ebika bya dinosaurs byasurvivinga era ebyo byasurvivinga bye byatandika okukolonizinga ne bibeera nga bye biri dominant vertebrates ebirina eggumba ly'omugongo kwebyo byasurvivinga ne bisigala nga bikolonizinze era newankubadde lines eza mammals zaali zitandise okuseparatinga lines eza mammalian zitandise okuseparatinga mu biseera bino extincting eya mammals eno mammals ezimu bwe zaafa wasigalawo obutini era nga bwenkananga kyetwandiisenga emmese era nga babuyita bushiryu S-H-R-E-W-S. Are we following? Era mu nkola bwetyo obwasigalawo obumu obutini ku byewalula wasigalawo bwe twandiisenga Lepidosias oba Lepidosas L-E-P-I-D-O-S-A-U-R-S. Kati obwo Lepidosias gyeminya lizard
butandika nabwo okujja kubanga bw'olaba omunya jjajjaawo yali ate ziri dinosaurs ezimu ennene kati obwali obutini bwe bwasurvivinga kati ne bwadoptinga format ey'obutateekako mubiri bulina kusigala nga butini for survival of another extinction, so they remained as lizards. Kati zi crocodile forms mwe muva goonya ne ba relatives zaabwe era abo nabo ne babeerawo mu biseera webityo bungi kuba bukulicha bungi amanya kugamba tetujja nabo malayo wentandika okugamba bwasigalawo groups ziringa emitwalo 4 kati bonna ojja wandika ekitabo kigwewo nga tetunamalayo. So kasita otegedde gye tugenda obutini buno ne bubeera nga busigalawo bisigalawo ne bubeerawo mpola obubalujinzi obusima wansi mu binnya ne bubeerayo nga bwekweka ne busobola okudda. Kati okusima ebinnya okwekweka eyo ye concept ey'okufuna what we call a home. Olunaku lumu tulijja tubeere nga twetaaga ofuna amaka ewaka. Kati buno bushiryu bulinga mmese kaba n'omumwa muwanvu n'ebyoya ku mubiri. Kati kajja kubeera nga kakola ki? Kekweka mpola wekasima wekekweka wekasima wekwekweka. So kati condition yeyo nga buli mukujekenenya obanga nga bwe tuli mukubanga tujekenenya obwo obulinga emmese bujja kubeerawo butandika okulya ku bintu ebisobola okuba digestible amangu. Bube na digestive system egaaya obuntu ebikutuka amangu. Akaseera kamu kalijja tubeere nga naffe tutambula mu condition eyo nga tuze ku planet nga tuzimba enju mwe twekweka mwe tubeera ate nga tulya ebigonda. Kyova olaba mu biology tukola dissection nga tusala emmese. Kyova olaba emmese tosobola kusanga nti emmese zibeera eri n'ekiyumba ky'embuzi gye zigira zibeera wabeera bantu kubanga distantire lifestyle yo yakusookawo ate ejja kutransmittinga genes gwe zojja okuba nazo gw'omuntu. Are we following? So kati mu kaseera ako tutandise okuziraba ne twekenneenya tufunye avian dinosaurs ezimu ebyali biflyinga mu bbanga bisobodde okuwona extinction. Those are the avian dinosaurs. Avian kitegeeza okugenda mu bwengula. Kati nazo zijja kubeerawo ku ttaka ne waggulu kuba twalabye eri mu kwawula nga tulaba eziyitibwa sauropsids okufuna ensingo n'okufuna ebiwawaatiro tutandise okubuuka. Now we are going to get birds evolving in that system, then tugenda ate kusigaza kubanga bino ebyasooka obuuka binene. They were huge era nga ekyasookerwa ddala okubalibwa nga ekinyonyi ekyo ekisoose okubuuka mu bbanga nga kiringa sizes za dinosaurs kuba that is the period of dinosaurs naye nga zino zibuuka mu bbanga ne tuyita avian bakiyita Archaeopteryx. ARCHEOPTERYX kyekinyonyi ekyasooka on the planet ku myaka obukadde 150. Kati totunyumiza the story, and he created all the birds in the same kind. On the same day, on the fourth day, kati creating the biberewa. How are they going to construct a house? Nabigiriza okuzimba enju. Okuzimba enju ebino biika. Those are idiotic stories. Myaka obukadde 150. Era wano wetujja ne tufuna oluvannyuma lw'emyaka emirala obukadde 2 okuvaako mu kiseera kye tuyita Cretaceous period.
tutandika okufuna evidence ey'okubanga ebimera bino bigenda kuvaayo bitandike okutuleetera kye tuyita ebimuli. Tugenda kubanga tufuna ebimuli. Kuteekako ekyandibadde nga ebimuli. Ng'ekiteesaako ebimuli lwaki? Ebimuli bino ensigo ebeere ng'esobola okuterekebwamu era ebimuli bino bikiyamba okubanga kisobola okufuna okuteekako ebirala ebikivaako so that ebirya bireme kujja kulya bikoola kulya chipats zino bisobole okulya zino ensigo oba fruits ebibala byo bireme kulya bukoola buno bwetaaga okuba ekiriisa plant eno ekule kati egenda kuwa ekimuli kikuwe ky'olina okulya ekiri soft ekyamangu you are going to get a fruit. Oleme kulya ate ebikoola biri ebigenda okukola ki okuyamba okuba ekiriisa ne plant eno okubaawo. It just gives you fruits mu season zisobole okusurvivinga. So mu kaseera ako kennyini mwe tujja okubanga tujja tufune ze tuyita angiosperms. Ze bayita angiosperms. Plants ezo ezirina seeds nga ziri closed mu pericarp bulungi ensigo nga zidevelopinze kati bulungi mu pericarp ngumu munda ate nga zirina n'ekimuli mu biseera ebya Cretaceous period mu myaka obukadde 2 oluvannyuma lw'emyaka obukadde 150 kitegeeza ekyo giba myaka obukadde 132 emabega tufunye angiosperms ze tuyita angiosperma class eyo era class ya angiosperm tuyita angiospermia oba gye bayita Magnoliophyta. Division yeyo gye bawulamu neyitibwa Anthophyta. Wewatyo mwe muli flowering plants ezitwala ensigo eziteeka mu ovary class bwekyo etugiyita angiospermia. Are we following? Kati awo tufunye ebimuli, tufunye ebinyonyi, tufunye lizards, tufunye emmese, tufunye ebyewalula mu kaseera ako ono planet mbadde manyi sawa ntunuddeyo mbadde manyi zigenze mbadde naga zigenze wanga tetunasoma kiri awo. Okay, so kati obwo budde butuuse. Kati waliwo extinction endala. Zino extinction zenkugamba katusooke tulabe 5 zaali zitya then tulyoke tugende ku diversification eya mammals. Kati tubesinge ku mammals awo tulyoke tujje paka ku bantu. Kasooke tuyitemu extinction z5 okugwawo. Eyasooka mass extinction gye bayitanga the Ordovician Silurian extinction ORDOVICIAN Silurian SILURIAN extinction. Ekyagireeta eyo kuteeka balafu mungi ku Gondwana supercontinent ya Gondwana nekireeta snowball earth invertebrates ebitalina gumba ebyali mu nnyanja ebitundu 6 ku 100 ne bisobola okubanga bi extinctinga ne family zaabyo ebitundu 25 ku 100 ne bifa kubanga balafu agenda bikwata ate tebirina gumba, they can't survive. Ne tufuna ngambye ziri 5. Extinction ey'okubiri ye yaliwo mu late Devonian extinction. Bwe tugamba Devonian age tuba twogera myaka egy'ebyennyanja nga ku lukalu tekuli kiriko naye nga mu nnyanja ye waliyo. It's called the Devonian age. DEVONIAN. Ku myaka awo ng'obukadde 430 awo. Kati Devonian extinction nga eggwako ekyagireeta kyali kiki extinction yeyo. Ekyafiisa ebintu ebyaliko kyaleetebwa lwa miti, evolution y'emiti olugitandise okujja. Kyekyagireeta ng'eggwako Devonian period kuba nagambe Devonian age etandikira ku myaka obukadde 430 paka okujja eno ku 2.
ekyakireeta lwa kukula kwa miti evolution nga tutandise ofuna emiti ku planet. Lwaki? Kubanga emiti gino gyajja carbon dioxide mu bbanga kati jajjanga carbon dioxide mu bbanga emiti egyo gimuyingiza nga otugamba nti gisita greenhouse gases ezo ez'ettabu carbon dioxide biki emiti gye giyamba ne gisika ate emabegako jjukira nga oxygen tanajja organisms zino zaali zimanyidde okubanga tezikozesa oxygen kuba nagamba yazittako n'okuzitta. The oxygen catastrophe twasobola okubanga nayo tusobola okugisoma wano ataliko ojja kufuna bufunyi buyambi ng'ofunye obutambi. Kati ekirala ekyaleeta okutta ebyo ebiri mu nnyanja lwaki emiti gye gibissa lwaki emiti gye gireeta okufa egisise greenhouse ono carbon dioxide mu bbanga kigenda kukola kye tuyita eutrophication ow'amazzi. We tugamba eutrophication EUTROPHICATION kitegeeza emiti gino we gikaddiwa ne gifa amazzi n'ennyanja n'ensigo zino zigenda kuvugibwa enkuba etonnye amazzi zivugibwe enkuba etonnye amazzi gano agamukoka gagende gasindike ensigo wansi mu nnyanja gasindike wansi mu nnyanja ekiriisa ekyokungulu wano zetwandiise excretes ezifulumiziddwa nga waste products eziriko ez'ebyandibadde ng'ebyewalula oba ebigimusa ebiri ku lukalu siwegi bintu webityo kasitabika mu nnyanja ennyanja efuna kye tuyita excessive nutrients eba n'ekiriisa eky'amaanyi tuli mu kusoma kye bayita eutrophication kyekitegeeza kati runoff eno ya nutrients kasitabika mu nnyanja nga biva ku ttaka bikiridde mu nnyanja kireetera okubanga mu nnyanja wakulayo ze tuyita plants ez'omu mazzi water plants zikulayo n'emiti egimu egikula mu mazzi awo tugiraba n'omuti nga guli mu nnyanja giri mu nnyanja gyo gyakula gitya bwe gityo kati we gikulayo nga mingi olw'ekiriisa mu nnyanja ekiriisa ekyo olw'obungi gikula nga gi dense ku bungi kati gituuka ne gifa nga gidicomposinga kati we gidicomposinga nga gitandise okudicomposinga nga jjukira gye gibadde gisika oxygen mu bbanga ate gidicomposinze kati we gitandika okuvunda okusebengerera gifudde gitandika okuba nga gijjawo oxygen amala mu mazzi gidepletinga supply eya oxygen mu mazzi munda gibadde ginywamu oxygen gibadde gikola ki munda awo kuba ziri plants kati ebibaddeyo munda mu mazzi eyo mu bisolo ebiri mu nnyanja biba terina oxygen amala ekitegeeza kiba kigenda kubireetera okufa. That is what we call eutrophication. Kati eyaleeta okutta ebimu eby'omu nnyanja 70% ne bisobola okubanga byonna kiwe. Extinction eyokusatu gye tuyita the Permian Triassic oba gye bayita the Great Dying ekyagireeta lwaki combination eya Siberian Trap volcanic event ku Siberia ebitundu biri ebyandibadde ng'ebya side ey'eggwanga eryo eriyitiddwa eggwanga erya Russia volcano zatandika okukola ki okuwanda omuliro era we zitandika okuwanda omuliro ebyali eyo ne bibeera trapped nga tebisobola kusala ekitakomaawo asteroids ne zibeera nga zikuba we zikuba ne outgassing owa mente hydrate n'abeera nga afuluma nekitakoma okwo sea levels ez'amazzi ne zibeera zifluctuate nga gambuka ne gakka ne gakkira ne gakola bwe gatyo lwa evaporations ennyingi olw'okubuguma n'okulala era n'okubanga mulimu toxicity nga oxygen ayonooneddwa kino kyekyaleeta okuteekawo kuleeta ezimu
eziraga nti asteroids era zaakomawo ne zikuba ku planet ze tuyita the Wilkes land crater eziri mu Antarctica. Wilkes land crater WILKES mu Antarctica. Now that is bombardment. Era n'endala gye tuyita the Bedout structure oba the Bedout BEDOUT eri mu northwest coast eya Australia. Kati ekyo kyekitulaga connection egatta ku Permian Triassic extinction ku mbeera bwetyo. Era nga eyo yali fa mwezi singa okuba deadliest nga 57% eza families ez'ebyo bye twali tufunye ku planet byasobola okufa, era n'ebitundu 88 ebya genera nabyo ne bisobola okuba nga bifa. Extinction eyokuna ye ya Jurassic extinction event nga Synapsids ne Archosaurs ARCHOSAURS zafuka extinction. Lwaki? Kuba waliwo competition ate endala okuva mu dinosaurs zaziryanga. Dinosaurs oluzifuse cannibals zitandise okuzirya. Zirya ezisigaddewo zibadde zirya obukoola kati ate zirese ezitasobola kulya ku bukoola waggulu kati zitandise okulya zino zinaazo endala. Cannibalism zitandise okulya ennyama. One time condition yeno tujja kukomawo ku nsi tubeere ne genes ezo osange nga tulya omuddo tulya doodo tulya ki mu omuddo ate nga tulya n'ennyama. Kubanga we are going to adopt kuziri dinosaurs zirya ennyama ezirya zinaazo ate zirya zinaazo zibadde ziri omuddo kati zifuna ate nazo genes ezo z'okulya ate omuddo naye nga kino ekinene kyekizibeerera waawo. Kati zo condition formulations ezo genetic material oyo naye tujja mufunako bwe tuli batuze ku planet tubeere nga tusobola okulya omuddo tubeere nga tusobola n'okulya ki tubeere nga tusobola n'okulya ennyama nga tetukoma okwo nga tulya n'ensigo kubanga buli emiti byataddeko obumuli okuleeta ensigo tuleme lya bikoola ate ne tutandika okulya ensigo tulya emiyembe tulya ekibwe bityo fruits ezo so that tuwewale okulya kuba fruit ng'ogiridde terina kyekola kibi ku muti. Omuti gugifulumya oleme kulya bikoola byagwo kuba bye biguyamba okukola ekiriisa okutapinga okukola chloroplasts oyo mu thyroid membrane z'ekikoola. Chlorophyll oyo mufuna ofuna their own food. Fruit terina kyeyamba bimere ebyo byonna kati kyo kigikuwa oleme lya kiri bukifunira so that okyesonyiwe olye kino ate nga kiri soft ate nga olira kikuwoomera go gusurviving omuti. Kati tujja kujja tulye fruits ezo tujja kujja kuba genetic material eyo tujja kuba nga tukola ki nga tugifuna. Kati extinction eyandibadde ey'amaanyi gye tusembayo okwekeneenya yeyokutaano gye tuyita KT extinction. Eyo nayo we yaliwo mpawo ataakaaba. Dinosaurs ennyini zaasigala nga zitidde zibala mu kalya kayimba mubalaba kubeera abaye naye nga baatidde. Nazo zennyini zaasobola okuba nga zityamu mu mbeera eyo. Only one creature has carved a life for itself in every habitat on Earth. That creature is us. All over the world, we still use our ingenuity to survive in the wild places, far from the city lights, face to face with raw nature. This is the human planet. Extinction gyenjogerako ye gye tuyita KT extinction
eyaliwo ku myaka obukadde 66 ejjinja asteroid okuva mu bwengula enene ennyo okamala eyenkanira ddala kilometers 10 omanyi gwe kye bayita ejjinja eryenkana kilometers 10 obunene nga lizze ku nsi wano ate nga lijjira ku maanyi gali olaba bakubako nuclear weapon zokka n'owulira ng'ensi egize kati ate lino teri eyenkana teri weapon yenkana bwetyo bunene nga eno eya KT ayetuyita KT extinction jinja yasobola okuviira ddala mu bwengula eryenkanira ddala kilometers nkugambye obunene olitwalira ddala mu kilometers 10 ze miles nga 6 n'ekitundu nerikuba planet Earth mu kifo ekiyitibwa Yucatan Peninsula era extinction event tumanyo giyita the Cretaceous Paleogene extinction event CRETACEOUS TALEOGENE extinction event Cretaceous Paleogene extinction event oba oluusi tutera giyita Cretaceous tertiary KT extinction bisatu byakuna 3/4 eza plants ne animal species ku Earth zasobola okuggwawo ku myaka obukadde 3 era ejjinja eryo we lyajja lyakuba ku myaka bukadde 66 lyakuba kuya gye bayita Yucatan Peninsula YUCATAN Peninsula era awo ku tip eya continent eya Laurasia era kati ekifo ekyo kye tuyitadde Chicxulub Crater oba Crater mu Mexico wali Gulf of Mexico ku mapu ya America uli akuba forming Gulf of Mexico CHICXULUB Crater kati ebyasobola okuwonawo awo mwemuli species ezibeera mu nnyanja ezirina skull kungulu ezirina kyetwandibadde nga skeleton ey'ebweru ectothermic species nga Cetotos, the crocodilian, ezimu ne tetrapods zasobola okusurvivinga era nga kino kyalimu Mesozoic era era ekyo kye kyatuggulirawo okuyingira mu Cenozoic era gitulimu kati naye eri Mesozoic era yaggwibwawo na guyinja ogwo kati oguyinja ogwo wegwajja ne gukba wansi era wetufuna geological record tugenda ne twekenneenya sediment layers ze bayita K-Pig boundary ezo K-Pig boundary mu geological record wetoloola mu rocks okwetoloola ensi naddala mu mayanja ne ku mataka osangako ezo zi K-Pig boundary eza ebbumba eziraga level ey'ekyuma ekiyitibwa iridium ILUDIUM kino ekiyitibwa iridium mu Earth's crust tekiriyo kiri mu asteroids zokka ezitafoominga planet kati bw'osanga amayinja gali mu iridium omanya kubanga asteroid eno we yajja neekuba bwe yakuba neformulating omuliro kyenagamba nga bw'okwata ejjinja n'olikasukka kukolasi ekiro olaba nga lyaka ate amayinja ago era bagakoonanga ne bakoleza omuliro ng'ogakoonye kati this is an asteroid ekuba planet ewamu ewali beya ewali kumpi rocks enkulu ebba nereeta omuliro kati bwe yakuba okuleeta omuliro bweti wansi bwebba jjukira ekintu wekikuba kimansuka bwe yakuba mu kubaluka n'emansula kati bino bye yamansula byakasukibwa ku planeti yonna zalinga miso ezivudde awo
ate era ne kireetera ne volcanicity. Asteroid nkugambye eri mu masekati ga kilometers 10 ne 15 mu bugazi. Yayonoona environment era n'eryoka ereetawo embeera eyandibadde ng'eya winter. Ne kiremesa photosynthesis ne planktons okuba nga zifuna ebyokuliibwa mu nnyanja. Era eyo siyo letugiyita Alvarez hypothesis. Kwe kuteekawo ekyo ekiyitibwa the Chakrabag oba Chakrab Chicxulub crater. Katugiyite nga bwe inoyitibwa Chicxulub CHICXULUB gye bayita Gulf of Mexico, kweyo gye bayita Yucatan Peninsula emabegaawo. Era ekyo kyekigiraga eyo ogwongole ogugaza kukulaba nga Gulf of Mexico kalinga leta C ku mapu ya America wansi kenkanira ddala kilometers eziwerera ddala 108 oba miles 10-12. Kati oli avuddeyo n'agamba abo kyate ejjinja erikubye lyenkana kilometers 10 ate eno mu buwanvu ligendedde ddala mu kilometers 15. Litusima litya ekinnya ekigendera ddala mu kilometers 108. Bino tetujja biwakanako. Omanyi kye bayita butida? Oba olina butida catapult kwata oteekemu akayinja akatini noonya we basosse obudongo oba bugize kati okubemu ejjinja eryo erya butida olabe oba akatuli akasigalawo kajja bakenkana n'akabutida kijja gaziwa. Abamanye mundu esasi werikuba weriyingiridde kaba katini werifuluma eno lyalyayo waba wagazi. Impact eno ey'okukuba egira kyobola banewosula akayinja mazzi kakola ejjengo ng'ate gazi. Kwata drum yo just oba mu baafu sulamu akayinja akatini ojalaba nkasindise weevu ate ngaze nnyo okusingako we kagize. Kati eyo ye weevu gye tuli mu kwogerako. Asteroid eyo ng'esobodde okuba granite n'abeera injected into deep earth. Gypsum ne tumufuna sulfate wansi ku seafloor mu nkola bwekyo. Kati ne wabaawo okudisperse nga kye tuyita eroso obukutuddwa buno. Gypsum n'abeera vaporized n'adda mu bbanga n'atambula mu bbanga ne kireeta taamu eza wansi ze tuyita okukendeeza climate ne food chain eyandibaddewo ebintu ebyandisobodde okuba nga bikola ki nga birya. Meteorite impact eyo nereeta embeera eyo era kwe kuleeta condition gye tuyita the Deccan trap mu kuba ate walala ne waleeta ebirala okuba nga bikola ki bireetera n'omuliro okunyeenyezebwa wansi nagwo ate ne gutandika okutulika. Planet yonna dinosaur byali tebibuuka mu bbanga byonna byajja. Kati gino emiti egisigaddewo kubanga onewoyokya ekibira emiti gyonna tegijja kuba gyo zaali gyategeka dda ekikolwa kyazo okuzimba back eŋŋumu omuliro ne gutasobola kuzookya backs ezo eŋŋumu zo ne zisobola okuba nga emiti gisurvivinga. Kati zirizi avian ezibadde nga zibuuka mu bbanga eziringa avian dinosaurs zizo zijja sigala ku miti ku bbanga naye ebyokulya bigenda kusigala nga bitini. Bwe bisigala nga bitini kuba ebimu biyidde size wajja kubaawo okusala size y'omubiri kubanga ebyokulya ebyeggandaala ebiri free food chain ekendedde. Kati mu kusala size y'omubiri olwo tugenda kuba nga tufuna ki? Tugenda kufuna ebinyonyi nga we tubiraba kubanga nutrient ezeri za njawulo n'eno n'eri bino byalya ne biformulatinga mu format endala n'eno n'eri. Kati ebyafa ebyawona ebyafa we byafa byakola ekiriisa nga bifugiddwa enkuba mu biseera ebyaddako kiriisa ne kikka mu mazzi ebyali bisurvivinze mu mazzi ne birya. In that period of time ezo ze bayita avian dinosaur zisooka kuvaamu okufuna ebinyonyi tusooka kufuna kawundo but
nga bw'okalaba bwe katyo ko tekalina feathers naye nga kabugira kati awo okusala size zigenda kufuuka akawundo nkola bwetyo emmese eziringa ezisigaddewo ezisimye mu binnya wansi eziwonye omuliro zijja kukomawo naye nazo zitandika okwekengera embeera nga weebadde ziri zisikiriw kubanga planet eyidde kati ate omuliro gubadde guva mu bbanga nga guziraba kati zijja kutandika okwadoptinga okulinnya nazo emiti okubeera waggulu oba ontegeera bulungi nazo zigenda kutandika okulinnya emiti okubeera waggulu so emmese egenda atandika okulinnya ku muti okulengera embeera kyejja okwebeereramu kati mu kutandika okubeerayo okulengera zigenda ku developinga site egezaako okulengera ewala kati nga bwe zikka okujja okufuna ekyokulya eziri waggulu kati kubanga zitandise okukolamu division eya labor nga bwe tugiraba kuba ebintu bino bijja byeddamu condition ejja nga yeddamu zitandise okugabana omulimu ensigala waggulu ku muti erina okubeerayo ng'erengera kiki ekiriyo kubanga wansi planet yayokeddwa zasabayizinze ziri mu bunnya naye bbugumu lingi kati olina okudduka atodde ku muti waggulu okugezaako ofunako kawewo kati embeera eyo egenda kuleetera the same formation ey'okufuna omuti as a homestead family kati ensajja oba mu kweyawulamu emirimu emu ejagamba kanzike nga nze ndeete ki ebyokulya bye tusobola okujja wansi mbyambuse waggulu bye tusobola okulya nga tujja wansi mbyambuse waggulu kyolaba olaba emmese nga mu nju waggulu eyo ziteekayo ebyokulya zibijja wansi ne zibyambusa waggulu zibijja wansi kati eyasigalanga waggulu mu kulabiriza kati yo nebanga tejja kukola nnyo mirimu wabula ebyokulya ejjanga kulya wabawo ekibaawo etandika communicatinga owulira nga wezikaaba wekaaba eya wansi ng'emanya kiri bubi okwo kukaaba tujja gifunanga communication one day tujja kutandika okwogera olulimi nga tucommunicatinga kuba eri wekaaba waggulu wansi nemanya ng'edduka mangu ng'edda waggulu kuba wansi kyaka waliyo ekiriyo ekizibu ng'edda kati neya wansi yegendanga okuleeta ebyokulya tugenda kulaba omulimu gwa taata olina okuleetera omukazi waggulu yabeere ng'ali eri yeekuuma ensigo the seed kati yejjagejja egire ekuze omwana ng'ali herefe gwe wa wansi gwanoonya gwagenda mu tough zones mu nkola ey'okubanga onoonya are we following kati tugenze mu diversification ey'okufuna mammals zitandise okujja zi evolvinga mammals nga bwolaba nkugambye byatandika ne mu nnyanja okutegeka eggi munda ate okutusobola okuyonsa nga bwolaba eri ekyennyanja ekyemmali emmali n'emmamba nga we zirina naddala emmali erina amabeere ate egenda ne mu nsonga kyobulaba abaseveniside tetugirya eyo egenda mu nsonga egenda mu periods ng'ate erina n'amabeere wa mugimanye emmali simanyi oba eno mu nnyanja zeno gye ziri bwetyo ku developing ezo mammary glands okuyonsa okukola ki waliyo ebitaakyuka ne bisigalayo nga bikyayina genes ezo mu nnyanja ebyavaayo byo ne bijja nazo ku lukalu kati mammals zijja ne zibeera nga zikola ki zi evolving awo tutandise okuziraba zirina mammary glands biyonsa bikola ki kubanga owaayi olina okutambula n'omwana n'ejjiiryo kuba bw'olireka wano ku lukalu oba n'olirekayo mu mazzi biyinja bino biyinza okukuba n'ebyokya n'otafuna majigo oba n'ogafirwa ku lukalu kati ejjiiryo inobeera nalyo munda n'olirisiza munda ate n'olikolera glands ng'osobola oliyonsa ng'ozadde otambula n'ekikyo tokireka mabega mufa wamu so tutandika okulaba kye tuyita moving in families era ebyasooka okubanga bu mammals ezo bwali butini kugambye size za bumesemese bwe butyo era nga buli nocturnal bujja ne bunoonya ebyokulya ekiro okwewala okulabibwa bijja ne binoonya ekiro ebyokulya okwewala okulabibwa ne bidduka mu nkola bwetyo ekiro era nga system processes zaabwe zisinga
ez'oku reproduction kiro muleme kulabibwa aba predator kiro kati embeera eyo y'ekiro tujja lumu kujja ku planet tutandike naffe okwebaka ekiro ne bakazi baffe ne babba baffe nga twagala okutondawo omwana omuto kubanga processes zaffe kukolebwa kiro baleme kutula abantu ya multiplying oli enable oba ziri ebitulya predator ereme kugamba aha ntegedde bagira kati noonya obwana baabwe katalina kumanya nti tumultiplyinze kiro so naffe tujja tuuka akaseera ng'ekiro tufuuka batabu nnyo tuba mu spiritual congregation adaptation yeveeri mabega olaba ebintu bino we bijja nga kati mammals zitandika okudiversifyinga oluvannyuma lwa Cretaceous Paleogenic extinction event mu biseera ebyo creatures ezimu ezaalabanga ku lukalu tezijja kusobolako nezisobola okuddayo mu mazzi wadde nga diversification ya mammals zitandise okweyawulamu eno evuddemu eno ezizaaliddwa mu climate eyo zaawukanye ku zeeno zigize ate zitandise kuba zifusinga zi intermarines okay message eri mammals ezo bwe zityo zigenda kutandika okugira kwezaalamu wazi multiply kene ekirungo ekivudde eri ekitabadde eno n'ekyeno n'ekyeri bikyuke ate jjukira asteroid eri bwe yazze yajja n'ekuba ate erina mineral endala ze yaleeta kati ate ezo mineral tugenda nazo zigattako mu genetic composition zikyuse appearance ereme kufaanana ng'eyeeri kati kijja tulaga eno zino shiru eziringa emmese zibadde nga ziri nnya kuba zino zibayita Ambulocetus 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 ndi first nnyo AMBULOCETUS zino ziddayo mu ocean bwe zaddayo mu ocean ne zi evolvinga okukola ze tuyita blue whales zigenze ne genetic composition eno eya dinosaurs zibadde nnene kati we ziddayo mu nnyanja ate nga zina neeri eyagali ag'ennyanja agabadde aga fuuti 7 aga meters 7 kati zigassemu composition eza genetic material ebadde ya DNA it's going to be large and huge kigenda kutukolera zibayita blue whale kati buno bubadde nga bulinnya omuti butandise okufuna ebyokulya bitandise okufuna ebyokulya ebiwera kuba kati dinosaurs zibadde zibalya zifudde ezisinga kati mwe musurvivinze planet ezeemu okumera ebyokulya bigenda okutandika okuba ebingi they are going to increase in size bwe zitandika okuincreasinga in size we zirinya emiti we zikomawo zikola ki kijja gireetera kuba emiti minene najjo okwongera ku surface area kati wejongera ku surface area n'obugazi n'okulya ebyokulya bya bwereere we zirinya we zikka communication wegamba wetegeze ya wansi wemanya wansi ki bwe kutandika okutambula kubuuka ku guno omuti ne guno ne guli tugenda kufuna kye tuyita pyramids awo tufunye eziyitiddwa enkima we have got ezimanyikiddwa nga pyramids olwo tugenda kufuna ziriwa zi orangutan tugenda kufuna zilima zi gibbons ekika bwe zityo era bino byajja ne bireeta enkyukakyuka ku planeti yaffe kati bino ebigenda okujja nga pyramids kubanga byasurvivinze extinction eri byabaddewo ne bisoma embeera olina okwekweka osurvivinga booti ogenda booti otunulayo eri n'olaba abajja n'otemyako ku munno zigenda kukula obwongo large brain egenda kutandika okujja ng'ekula zigenda kudevelopinga ne kye twandiyise sign language egira n'eyita eno nono n'egira eri eringizayo ku muti nekubako gundi eno waliwo ekigize era nga bwolaba nti kyava mu ziri ezo shiruze eziringa emmese nti nayo esobola oyimira ku magulu abiri emmese n'eringiza n'ewuliriza kyovaga oyogera empola emmese era ekuwuliriza ewuliriza oyo yenna agisoobera kati zigenda ku developinga amatu agawuliriza obulungi n'okulengera kuno okwokulengerayo eri tewaliyo kazibu gundi tajja okutandika okudevelopinga amaaso agalaba so we tufuna pyramids zino zigenda kuleeta ki
zigenda kuba ne characteristic ez'enjawulo nga tuzifunye. So ne wabaawo era enkyukakyuka awo ku pyramids tugenda simbawo nnyo essira. Ne wabaawo kati enkyukakyuka era ejja mu bitundu bino eby'omu masekati ebyali byokeddwa tulina kye tuyitadde Circumantarctic current. Waliwo ejjengo eryakolebwa mu Antarctica side eri eryaliwo awo mu Lake Eocene masekati ga Antarctica ne Australia. Kati ejjengo eryo ligenda ku disrupting Antarctica yeri planet wali South Pole oba continent South Pole. Antarctica ne Australia wajja kubaawo ejjengo gye tuyita the Circumantarctic current. Ejjengo eryo lyafuuminga ery'empewo ocean current ne lidisruptinga embeera y'obudde ku global scale gwonna. Embeera y'obudde ekyuse enwagize olw'ejjengo lino erikola empewo ejja oluusi n'etwala ebire ne biyitawo obuyise ebimu ne watafuna nkuba. Kati awo ekifo ekya savana wano ze tuyita savana mu tropics, that landscape egenda kuddamu okutandika okuba nga ekula okukuza omuddo ogwo, kuba plants ezimu eziyidde zikomyewo nga tezikyasobola kuta nsigo, sigadde zimeranga muddo ezimu. Ebikomyewo ebita ensigo n'emiti egya survivinga gyo gikyaliwo gikyasuula ensigo. Katugenda kufuna savana area eya savana era landscape eyo mammals mwezigenda okubeera. Kati omwo mwe mwava mammo gye bayita Andrewsarchus Andrewsarchus. Andrewsarchus eyo ye yafuuka okuba the largest known terrestrial predatory mammal. Yali ekyasinze okulya ebiriwo ebirina obulamu. So zino mammals endala nga okugyewala zirina kusigalira ddala ku muti waggulu, tekyali byakukka biri awo. Tuyiga okulya ensigo ez'oku muti waggulu mu mbeera bwetyo. Kati nga tezikyasobola na kusima binnya kwekwekamu, tezikyasobola sima binnya kwekwekamu okujjako we zisobodde okusanga ekinnya ng'empuku zijja kusobola okwekwekayo, kubanga Andrewsarchus ezirya. Weeru ezasooka eziyitibwa Basilosaurus oba Basilosaurus, Basilosaurus zigenda controllinga gye bayita C. Omuddo guevolvinze gulese change ku landscape y'ensi. Species empya mammals zitandise okufuuka bigger and bigger ezigulya ezigusurvivingirako. Era omuddo ogwo gwatandika okuexpandinga mu gye tuyita the Miocene. Era Miocene, it is where modern day mammals zasooka okwapiyalinga. The ungulates ebirina ensonga ku joints eno emabbali zigenda tandika okukula amagumba agakwatirira ebitundu 5 eby'omubiri byagwo. Kati okukula amagumba ago buli kitundu kya mubiri ku side eya kkono n'eddyo kirina okubaako eggumba erikiyimiriridde. Abo tukikyoyogerako, twogera ku ngalo n'obugere 5 nga ewasinga omubiri obuzito ye wagenda osinga eggumba eggumu ery'omunda. Kyova olaba ebyala byo ebisajja bye binene byebisemberedde ebiri munda in your body oba webasi, ne ku bigere byo ebyala bisajja bye bijja paka eri ebinene. Those are ungulates ebigenda okujja nga tuzifunye munda. Ate n'ekirala joints zino okufuna zino 5 okwatirira ebitundu ebyo eby'omubiri. Tulina omutwe, okay, tulina ekifuba, tulina olubuto, tulina zino genitals ewali ebitundu ebizaala, then n'ebitambula ebyamagulu n'emikono, limbs zetukozesa nga then ne tuba ne genitals wano ewali ebizaala, then n'olubuto, chest n'omutwe. Those are the 5 parts ebijja okuba nga bikwatirwa
tubifune ku ngalo ne mu bigere. Kyova olaba mu science tuba tukola reflexology tukucekinga omubiri nga tuyita mu bigere biturepresentingira okumanya ebitundu byebyo ebyomubiri. Abo kyajja kusikomaawo tukomewo ne pyramids ezo ku Sande ejja tujje paka ku bantu we batandika tulabe zilimazi ezo tulabe zi olangotungo ezo zaali zitya kuba kati tukomye ku myaka obukadde 6 tuyingidde mu gye bayita the age of the monkey. Dakika 8 badde sinza kukomawo nga sikoma wakati kati awo tutuuse tugenda kuba kati tuyingira ku muntu yennyini tusembedde okufaanana nga bwe tuli mu mbeera ya bulijjo. Dakika 8 Aboti abantu banaye ebibuuzo byabwe toli feya. Hey Grand Aboti, if Jacob managed to punish God, then what can Moses Golola do against him? Won't he knock him down like Titus to Gume? I'm Andromeda from where? Message tewedde yo bulungi. Andromeda. About why do most women fear ekisaani? Tukyali mu kusoma evolution engeri gye twajja oyagala bino by'ekisaani. Nja kutegeeza kuba byonna tugenda bisoma. Mweno topic mu ebiri. Tetunatuuka ku bantu kati togira mu mbeera eyo tureservinge. Thanks Master, I do appreciate for your teachings, but my Master, how can I overcome asthma, Raj, and Raj? What is RJ? RJ? Because I suffer a lot from them. Thanks, I will be grateful. Nagamba asthma choino kola. Nagamba funa eucalyptus kalitunsi mujemu ojiru waayo muteke nga mu chai beera ng'omunywa n'okunywa kafeini ennyo. Eya saksi zo zijja kweyongera kuba obeere nga otereka omukka ogumala munda n'okugulawo powers ezo munda. Eucalyptus kalitunsi oyo muteme wavaako essande eryo likwate lifumbe nga mu chai lijja balikuyamba. About ali mu messages z'abantu message nyingi. Hello about why are women cut while giving birth? Poor feeding, cesarean section n'obutakola exercise nga tebasobola kusindika kubanga kitegeeza hormones ze tulina prolactin ne relaxin hormone abatasobola kusindika bulungi. Prolactin ne relaxin okuta amagumba okuta. Poor feeding olumu n'obuta sagala simu please abesimu emwogera temwagala kumala ate mu budde tulina butini. So mu mbeera bwetyo yetera okubaleetera nga bafunda. Tujja kusoma mu maaso awo kye bayita sexual dimorphism. Ebyo byonna tugenda bisanga mweno topic nga tutuuse mu bantu bwe tofaayo. Hello Aboti, thanks so much for the show. How can I get to understand the dictionary properly? Because last Sunday you talked about it. Ruitaki around town. Jigure ogisoma okuva ku kigambo ekisooka advak. ADARVK. Akakasolo ke bayite small black kabiki nagambya kuba esimu omala budde busigenda kupikinga nsoma message. Kalina ekimu ekiwanvu. Advaka paka ku kigambo zimugi ekisembayo. That was the kitabo Malcolm X kye yasinga okusoma. How do I get your butambi bwo? Thanks for the program. Butambi Jack Clouds FM nagamba buli katambi ka mutwalo gumu nayo jane flash. Buli program ya mutwalo gumu ojane flash. Hello Granda, but thanks so much for the interesting program. I really appreciate, but please, how can I get all the information about science and even the knowledge to understand that stupidity of the so-called Bible, because I want to learn more so I can go and teach others. Otherwise, I have a great Sunday. Just read the Bible, because it's a common sense. Yeka sense. The more you read the book, the more stupid you will see the book. This is chloroform in print. Nagambye ojja kucheka enenyoga n'ekino tekisoboka naye abasinga balinda babasomereyo ate bwasomayo tateekamu kulowooza. Just let your mind think, period. Okisome. Whenever you are
set to start living in truthful and realistic life, you experience the purpose of life. The ideologies of the traitors who think they are wise when it is actual sense, they are foolish. I love your shots to those bogus religious incense. Wama webale kutubuusa n'okutubangula musomesa waffe omwagalwa Shabani Ekitumba ashe Shabani webale kubanga kulya bekitumba mbagala nnyo bagamba muteekako rediyo mwena gye muteekakeeyo mwena mbagala nnyo abafirika mwena. Please Grand, I need your number Wycliffe number nagamba ogenda eri ku page yange ya Grand Abbott ojja kuba ogifuna. Thanks Master. Hello Abbott, tell me about the International Space Station Apuli Sutini Mulinda erubinge bitu bisanga mu World Matters Space Station kyekiri mu bbanga mu bwengula. Could they fall sick or because of ages? Kutegedde. Could they fall sick or because kutegedde kyo baddo. About tell me the medicine for candida. Cause I'm passing out to pass and I'm a lady. Yes. Now you have to steam. Okay? Kwata. Do you get me? Ulira bulungi nno. Kati genda okwate kwata. Bwoba onajja osobola okufuna enjaga ofune ebikola byayo embisi etali nkalu. Okay? Bwoba osobola n'okufuna ekisosonko kyagano amakovu amanene. You get it. Obiteeke wamu obiteeke ku lujjo ku nsuwa eyatise. Oteekeyo omuliro wansi. Butandike bino okuyitamu omuliro. Then ositameko nga weebisse. You steam. Osteaminge wansi. Akakawuka kayitibwa candidiasko kajja kuba kagenda. Ojja kubanga otereera ku nsonga bwetyo. Simple bwetyo. Get hemp. Yes, Grandmaster, you are really a great man. James Bukwali, webali kubanga kuli. Batabire wama webali. Tell them Master great. Kale nno abatategeera tebaagala kutuviira oba lwaki. Okay. Messages zammwe. Nchabafuna. About please tell me the medicine for money power. I'm Ismail Nagambi. Omusuwa gweno wansi kasita gubanga mufu. Ate kati nja kutandika ndooza kati obawooza. Naye kyeka abantu baffe balina ebirwadde bingi abo tulina okujja wano osomese ku natural remedies n'engeri abantu gye basobola okujjanjabwa endwadde ezo engeri gye balina okuzikwasaganya. Nabagamba ebisinga byonna ebikulu buli mwezi funayo wiiki emu ogende on a raw diet ng'olya raw diet nyaanya biki ntula biki nga biri raw muwogo lumonde biki raw diet on a week. It is very important mu boostinga immunity yo ey'omubiri. Otambulire ku mateeka genagamba ga nutrition asatu. Gali asatu amateeka ga nutrition. Erisooka the bitter the better. De kikoma okukawa gye kikoma okuba ekirungi. The bitter the better. Ekyo eryokubiri tuyita nothing white that is right. Teri kyeru kiribwa nga kirungi. Okiraba mukyero ogwo kawunga aba diabetes muba mugenda kufuna diabetes insipidasi n'ebirala byonna si birungi. Kawunga kaleeta diabetes mu mbeera bwetyo. Nothing white that is right. Okay? Then eryokusatu baliyita law of signature, okulya ebintu ebifaanana omubiri guno obusera bulinga omusaayi gwo. Law of signature, kulya ebiri organic ebifaanana omubiri gwo. We are told that many people died in Kanungu, southwestern Uganda because of restoration of the 10 Commandments by Joseph Chibwetere in 2000. Was it true? Aston from Choga Chitumba. Chibwetere talina ku list y'abantu Interpol benoonya. Guy Jali abeera Malawi. He's living in Malawi. Alina n'enju endala eri mu East Sussex mu Bungereza. That was a project. Serious project. Nja kujja wano lumungi neyiringe mugitegeere. About Zulu, thanks for the lecture.
maybe a pool always in class, and I've started deferring some Catholic members to Judges 119 and wanted to oppose me. We just throw the evidence in their face. Thanks for the sweet program and your voice. Greetings to all students of St. Mary's Seminary, Virika, especially Form 5 class. I remain. Banai. Okay. Katulabe ono kyagamba ate. Is Illuminati real? Baji ekitumba. Illuminati nagamba Illuminati is real. Nete bayina kiryawo nti bayina natural powers nye ziryawo. These guys control the economy, back controlling media, kamasi n'ebirala. Ebibuza otubinawo ku page yaffe. Tulina twabagamba abayite eri ku WhatsApp naye ebibuzo vacho kabituwe. Mbu Bikira Maria ali Mubikira Maria oluganda lungalu. Mubikira Maria ali kyangwali tebazeemu otufera mwali kyangwali tebazeemu otufera bali mu kubafera buto mu system eyo. This goes to all people of you past that you get okay, atulabe. Zula, I would like to know the myth about the rainbow. Gakumanya tuli eri ku page yaffe ya WhatsApp. Myth about the rainbow. It is a prism. Musoko mulabira ku side joli omusana jeguba. Jo omulabira. Kivula bebisere